Yes, sir.
ensambu ne bagambye mba temuleese miliyoni ensambu omulambo teguvaawo tubadde mu uganda muno nga tukimanyi nti era mulimu amalwaliro ag'ebbeeyi naye ngebyo tetubiwulira mu bukadde bisatu yagenze okufa nga babanja bisatu ate babanja tebawona kati tuwulidde ebintu nti abantu abatutuufu abaamanya banagaga abadde babeera mu ggwanga ebbanga lyonna abantu badde bafa naye eno ye sizoni abantu gye bafiiriddeku kirimbi muba ono akyabeewunyisa ne babika omulala muba mukyalowooza kwoyo ne babika omulala kati ogwo mwoyo naye nasoma wano olunyiriri luli mu kitabo kya zabbuli 11 nga lugamba bwe luti emisingi bwe gibanga gizikirira omutuukirivu ayinza kukola atya njagala kubasaba nga mbagamba nti waliwo omwoyo ogwalumba emisingi olunyiri obwo oba olwagala ojja kubira ddala ku ssula esooka kulina olusooka zabbuli essula eyo 11 okirire ddala ojja kutuukira ddala eyokulwokusatu sitole yonna gisome kuba ku lusooka naye nga bayibuli egali emisingi bwe giba gizikirira omutuukirivu ayinza kukola atya kati ye katonda amaaso ge gatunuulidde batuukirivu emizimu nagyo gitunuulidde omusingi gyagala okukoona emisingi egyaba okuteeka eggwanga ku ttaka emizimu gigamba nti kino kye natandika bakiyita mpawo atali kaaba naye katonda waffe yeebazibwe yeebazibwe wadde waliwo mpawo atali kaaba naye tukisindiikiriza mu linnya lya mukama yesu era tetusobola kukkiriza nnaku tetusobola kukkiriza mwoyo gwa kufa tetujja kukkiriza bwavu tetujja kukkiriza bizibu njagala kulangirira nga mbagamba bwese ekyagenda maaso era yesu akyafuga mu linnya lya akyatudde ku nnamulongo ekyalimu okukola ekyalimu okufuna emirimuensi ekyalimu okuzimba amayumba ensi ekyalimu okutambula abatalowooza nti ensi ekomyeeyo mizimu tugiwakanyaensi ekyalimu okuwasa ensi ekyalimu okufumbirwa ensi ekyalimu embaga ensi ekyalimu okugula amamotoka ensi ekyalimu okugula engoye ensi ekyalimu okugendakoalimumulinnyalyayesu owebale yesu awo omuzabe wabadde akwatira ne weekubagiza olowooza nti ensi ekomye eno ensi katonda tannagiwaayo mikono gyamulaye katonda akyatudde ku nnamulonde ey'ekisa yes. In fact ensi mwe tubeera ebeeramu ensi bbiri wano ku nsi waliwo ensi bbiri yes. Kubanga waliwo obwakabaka bwa mirundi ebiri wano ensi wali wano ku nsi waliwo ensi ey'ekizikiza n'ensi ey'omusana katonda weetaaga akuyambe buyambi osale akaguwa obeere mu nsi ey'omusana ebigenda maaso mu nsi ey'omusana birala n'ebigenda maaso mu nsi ey'ekizikiza nayo birala katonda yebazibwa newaffe buli lwoyogera enzikiza ekyategerekeka bulungi nnyo kubanga waliwo obudde woosanga ng'amaduuka gonna maggali obutale bwonna muggali ne bwetandira dde eno kafiyu kyekola kyokka ekiro kikyuka supermarketi ne baziggala obutale ne babuggala amaduuka gonna ag'engeri ez'enjawulo ne bagaggala amabaala ne bagaggula n'osanga abantu abambadde ebintu ebiralalala kati bw'oyogera ekiro omuntu waawano ategeerera ddala ekiro ekiro nsi ndala n'emisana nsi ki waliwo abantu batambula mu kibuga muno nga balina obugoyi tasobola kambala misana bwe buwungeera n'ajjamu ez'emisana n'ayambala ez'ekiro kati ekiro nsi ki n'emisana nsi ki naye ffe tusenguka mu nsi y'ekiro tuyingira mu nsi ya misana ensi y'emisana katonda waffe mwafugira ensi y'emisana katonda waffe mwakolera amaanyi agafuga ekiro tegasobola kukulumba mu nsi ya misana mu linnya lya yesu eddogo tulimalamu amaanyi bikolwa bya kizikiza obwavu tubumalamu amaanyi endwadde tuzimalamu amaanyi era tusengukira ddala okuva mu nsi y'ekiro mu linnya lya yesu kristo yekka akkiriza yaba akubira yesu engali ez'amaanyi
akatulira olutalo lwa buli musajja na buli mukazi kubeere kusenkanga kuva mu nsi yakyo kuyingira mu nsi ya misana buli lw'oyingira mu nsi eno ey'emisana ojja kulaba obuwanguzi mu linnya lya Yesu era buli kaseera nsomesa abantu nga mbagamba osobola okukyusa obulamu y'ensonga lwaki nze bwe mbansomesa abantu neekuusa nnyo ku birooto ekyo tewali agenda kukinsiimuulamu kubanga nakizuula osobola okukyusa obulamu okusinziira ku by'olaba mu mwoyo waliwo akitegedde obulamu bukyuka ate mwenna ka mbawuli abampulira n'abandaba katonda yatonda eggulu n'ensi yateekateeka ng'omwana w'omuntu yamuwa obuyinza okufuula ebintu nga ye bw'ayagala bibeere ekyo tukyebaliza katonda kubanga ensi yonna etambula lwa lukisakisa kubanga abantu abatambula ekiro batambula lwa lukisakisa tamanyi gy'ava tamanyi gy'agenda kambannyonnyole bassebo ne bannyabo omuntu ne bw'abanga yatuuma biliyoni ezifaanana zitya naye atambula kyo bw'abeera talina kigambo kya katonda kankiddemu ekyo omuntu yenna bw'aba talina kigambo kya katonda atambula kiro ate buli muntu atambula ekiro atambulira mu nzikiza ate buli muntu atambulira mu nzikiza yesitala omuntu atambula ekiro tabeera mu buyinza bwe si yeyeekontroninga si yeyeetwala si yeyeevuga enzikiza yeemuvuga enkonge agikoona tategedde naye omuntu atambula emisana alaba oluyi luli mu bayibuli lunsanyusa nnyo abayigiriza ba mukama waffe yesu bamugambye kati oyagala ate kudda yerusalemu ate ogende yerusalemu gye baali baagala okukuba amayinja yokaana essuula 11 olunyiri olw'omwenda yesu n'agamba bw'ati essaawa ez'emisana si 12 omuntu bw'atambula emisana teyeesitala kubanga alaba omusana gw'ensi ebyawandiikibwa biramu yesu yayogera ekigambo ekyo nga kiviira ddala ku mutima gwe era ng'alina kyatusomesa nga si katemba kati bwe tusoma ebyawandiikibwa kitwetaagisa obirowoozaako n'okutegerera ddala katonda yali ategeeza ati n'agamba bw'ati essaawa ez'emisana ziri 12 omuntu bw'atambula emisana teyeesitala kubanga alaba omusana gw'ensi gamba amin tusobola okutambulira mu bulamu tusobola nga tulaba omusana gw'ensi yes abakulaba mu bulamu ne batakusaamu nnyo kitiibwa naye nga gw'omanya gy'ova negy'olaga obuwanguzi tokkirizanga kubeera mulokole ng'ebintu bikugwako bubi embaga ekugwako bubi obufumbo bukugwako bubi ababbi bakugwako bubi okufa kukugwako bubi ofa totegedde kife ofumbibwa totegedde kife abantu bafumbibwa nga tebategedde abantu bawasa nga tebategedde naye buzo banafumbirwa atya iyo obagana amaka gendimunagati yesu agambye atambula emisana takola atya soma luka essuula 2 tugende maaso amen luka essuula 2 olupapula luli luka essuula 2 olupapula luli 9 awo olwatuuka mu nnaku ezo etteeka ne liva eri kayisaali agusito ab'ensi zonna okuwandiikibwa okwo kwe kuwandiikibwa okwasooka okubaawo Kuluneeriyo bwe yali nga yafuga obusuuli bonna ne bagenda okwewandiika buli muntu mu kibuga kyabo ne Yusufu n'ava e Nazaaleesi mu kibuga eky'e Galilaaya n'alinnya e Buyudaaya okugenda mu kibuga kya Dawudi ekiyitibwa Beserekemu kubanga yali wa mu nnyumba era wa mu kika kya Dawudi yeewandiike ne Maliyamu bwe yali ayogereza ng'ali lubuto awo olwatuuka baali bali eyo ennaku ze ez'okuzaala ne zituuka n'azaala omwana w'omubereberye
n'amubika mu ngoye ez'obwana obuwere n'amuzazika mu kisibo kubanga tebalaba bbanga mu kisibo ky'abagenyi. Waliwo abasumba mu nsi eyo abaatuulanga ku ttale nga bakuuma ekisibo kyabwe ekiro mu mpalo. Omalayika wa Mukama n'ayimirira we baali n'ekitiibwa kya Mukama ne kyetooloola nga kimasamasa, ne batya nnyo. Malayika n'abagamba nti, temutya, kubanga laba baleetedde ebigambo ebirungi eby'essanyu eringi eririba eri abantu bonna. Kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi, ye Kristo Mukama waffe. Kano ke kabonero gye muli, munaalaba omwana omuwere ng'abikiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere nga zazikiddwa mu kisibo. Awamangu ago waaliwo ne malayika oyo bangi ab'omugye ery'omu ggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti, ekitiibwa kibe eri Katonda waggulu ennyo n'ensi ne mu nsi emirembe gibe mu bantu abasiimibwa. Awo olwatuuka bamalayika bwe baava gye baali okugenda mu ggulu, abasumba ne bagambagana nti, kale tugende e Besirekemu tulabe ekigambo kino ekibaddeyo Mukama kyatutegezezza. Ne bajja mangu ne balaba Maliyamu ne Yusufu n'omwana omuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Awo bwe baalaba ne bategeeza ekigambo kye baabuulirwa ku mwana oyo. Bonna abaawulira ne beewuunya ebyo abasumba bye baababuulira. Naye Maliyamu ne yeekuumanga ebigambo ebyo byonna ng'abirowooza mu mutima gwe. Awo abasumba ne baddayo nga bagulumiza Katonda, nga batendereza Katonda olw'ebigambo byonna bye baawulira, bye baalaba, nga bwe baabuulirwa. Awo ennaku omunaana bwe zaatuuka, soma Luka essulemu olunyiriri omukaaga. Luka essulemu olunyiriri olw'abirimu omukaaga luli ku lupapula olw'olwenda kyenda mukaaga. Amiina. Awo mu mwezi ogw'omukaaga malayika Gabulyeri n'atumibwa Katonda mu kibuga eky'e Galilaaya, erinnya lyakyo Nazaleesi. Eri omuwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu w'omu nnyumba ya Dawudi n'erinnya ly'omuwala Maliyamu. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti, mirembe gwe aweereddwa ennyo ekisa, Mukama ali naawe. Naye ye ne yeeraliikirira ekigambo ekyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti, totya Maliyamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda, era laba oliba olubuto, olizaala omwana ow'obulenzi, olimutuuma erinnya lye Yesu. Oyo aliba mukulu, aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo, era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jjajjaawe, era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe, so obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maliyamu n'agamba malayika nti, kiriba kiti ekyo, kubanga simanyi musajja? Ne malayika n'addamu n'amugamba nti, Omwoyo Omutukuvu alikujjira, n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo galikusiikiriza, era ekyo ekirizaalibwa tekiriba kiyitibwa ekitukuvu, Omwana wa Katonda. Era Elizabeth muganda wo era ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe. Guno gwe mwezi gwe ogw'omukaaga eyayitibwanga omugumba, kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiribulwa amaanyi. Maliyamu n'agamba nti, laba nze ndi muzaana wa Mukama, kibe ku nze nga bw'ogambye. Awo malayika n'ava gy'ali. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu, tukwebazizza olw'ekisa kyo n'olw'amaanyi go n'olw'amafuta. Yes. Weebale kubanga bulijjo tukola bulungi, otuweera ddala amaanyi n'emikisa. Naffe y'ensonga lwaki tuzze mu maaso go nga tukugulumiza ssebo, era nga tukuddiza ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Amiina.
mu njiri yange ennaku zonna ezisinga bwe mba mbuulira sitera nnyo okukozesa bigambo bigamba nti olwaleero Mukama agenda kukolera, olwaleero obulamu tebugenda kuddamu kuba kyekimu. Si lwa kubanga mbiwakanya, naye emirundi egisinga bwe mba siwulidde ekyo era sitera kukyogera bwenti. Nyumirwa nnyo okubuulira enjiri nga tekyamuukiriza naye ng'eteeka omuntu ku musingi. Ebbanga lye mmaze ne Katonda nga mpeereza, obulamu bwange bwakizuulira ddala era ne nkikakasiza ddala ekisooka nti Katonda tasosola mu bantu. Ekyo kiri eri mu nze. Tewaliwo na muntu yenna kunneetaaga kukiŋŋamba. Nakkiriza nti Katonda owa Ibulayimu, wa Isaaka ne Yakobo tasosola mu bantu. Ne nzikiriza nti Katonda omuntu yenna gw'alokodde asobola okufuuka nga ye bw'ayagala okubeera, kasita ye yennyini abeera ng'atabaganye bulungi ne Katonda. Ekyo kiri eri mutima gwange. Ne ntegera ekigambo ekirala nti Katonda buli bw'akwatagana n'omuntu atandika okumuteekateeka okubaako w'amujja n'okubaako w'amulaza. Amen. Ne ntegera ekintu ekirala ekikulu ennyo, Katonda talina kitiibwa kyonna ky'ayina oba ky'afuna okuggyako nga waliwo abantu baakoledde ebintu ebikulu n'eby'amaanyi. Ensi n'eraba ebyo n'eryokesaamu Katonda ekitiibwa. Amen. Kyenjogera kankinnyonnyole bulungi. Tewaliwo atakimanyi nti Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ekyo tewali atakimanyi. Tewali atakimanyi nti eno eggulu lino etaliimu mpagi Mukama Katonda ye yali bamba. Otunuulira bw'otyo eggulu n'ogamba nti ekintu kino kikutte kitya. Waliwo omuntu omu gwe nnabadde njogera naye ennaku zino nga naye Katonda ono tumwereegerako bwereere. Ozimba y'akayumba ka bisenge 8-15 konna kalimu empagi wakaserekasereka nga bwe wakazimba, ekyalo kyonna n'okivuma n'okiduulira. Ye nga bw'emala ebeera eyakalina buli musiwa muvuma. Mulabe yembuzi emanyira ffe tusula mu zikalina. Naye Katonda yabamba temuli yadde akawaji. Tewali wadde w'osanga nti eggulu Mukama yali bamba bino bye birikutte. Enjuba naye ebyawo mubanga. Kati osoma musomi sayansi n'owulira ebintu nga nabyo biringa ebikwewunyisa. Enjuba si yeyeetooloola ate si yeyeetooloola. N'okkiriza bukkiriza n'ogamba nti wange katubakkirize ebimu Yesu yali bitunnyonnyolera ddala nga tutuuse mu ggulu. Era nze nakkiriza buli ky'olaba nga kikubuzaabuza kiveeko ogenda kitegeerera mu ggulu. Ate ebirala tebwetaaga na kubitegeera kuba kaakati bitegeera bigugaza ki. Beera ku nsi ya mugo. Ebijanjaalo eggulu Mukama yali bamba litya, n'efaanana etya, obunnya obutakoma bwe butya, yagenda okubeera mu bunnya obutakoma bagenda kubeeramu batya, w'atagenda kubeera mu bunnya obutakoma, obunnya obutakoma obunoonyaako ki? Kolerere by'ogenda okubeeramu emirembe n'emirembe. Abaligenda mu bunnya obutakoma, ate ekizibu ekiri mu bunnya obutakoma, tewali aliva mu bunnya obutakoma kujja kunyumiza. Nkugambye. Buli obunnya naye kati gwe lowooza bulowooza ekitakoma nti bwe bakusuulayo toyina lunaku na lumu lwoliga omuntu kayeewogomeko wano. Bana mbadde ku sipiidi naye kati nfunyeeko wentuula kubanga buno obunnya bwe bansuulamu buyitirivu. Naye buli obunnya buli kaseera tebukola butya? Tebukoma kubanga eby'obwakatonda bya butakoma mirembe na mirembe. Ate n'abagenda okubeera mu ggulu mu kifo ky'okwesiima nabo bagenda kubeerayo emirembe n'emiki? N'emirembe. Naye nakkiriza bwenti Katonda yatonda eggulu n'ensi ateekateeka abaana b'abantu okubaako w'abajja, okubaako ne w'abatwala. Amiina. Kati kino kiri suwadi. Tekyetaagisa kweraliikirira. Tekyetaagisa. Waliwo ebintu ebimu nga tebikutawaanya mu bwongo. Otegeera butegeezi bw'ozaala omwana n'omanya nti nze ejja kumuwa emmere, mmunaaze, mmwambazenga, mufunire obudde obw'okwebaka, mmulabirire, ajja kkula. Tomupikaamu mukanga baalu nga katono okazaala konna ng'obukono bwefunyiza bwe. Naye Katonda bw'akuyamba bw'ati n'omukebera ng'obuusa abulina.
ogenda okulaba alina n'obutu ogenda okulaba alina obumwa n'obuyindu naawe n'ojjukira ndi naawe bwotyo bwe wali ogenda okulaba obugalo bwonna butono naye buwanvu obugere bwono wano najja kuba lusolo lyono ajja kuwambuwona ajja kuba nga jjajjaawe tewali kirala kyoyongerako kumuwa buugi kumuwa nankani kumuwa mabeere ogenda okulaba omwezi gumu kakyuka ogwokusatu akyuka ogwokuna akyuka ogwokutaano akyuka abadde tayabula n'ayabula n'atandika okuba olubuto ku ttaka enkya n'adduka owaayo omwana ntiakati mukazi twamututene ku ssomero naye nga we wamuzaalira yali kantuntu waliwo ategedde kye ŋŋamba obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kubeera mu Katonda tumugoberere tutegeere ennono ze tufeeyo ku byatugamba yakyusa obulamu bwaffe nga bw'aba ayagala okubukyusa mu linnya lya Yesu amen eyo yenjiri yange ya sizoni eno ate njiruddeko nagitandika ndi mukyawandiikibwa ekiri mu Beefeso essula mukaaga olunyiri olw'ekkumi nga lugamba bwe luti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge n'enjogera ekyo era obulamu bwange bukkiriza bwe buti kasitobeera ow'amaanyi mu mukama waffe ebiyuuga bijja kuyuuga naye tebijja kusobola ayayayaya nina ekigambo kyempulidde olunaku lwaleero mbadde mpuliriza babeera ku lediyo impact musumba serwadda abeerako n'abaweereza ba mukama olula abalala musumba mukibi ne aposto tumwine naye pasita serwadda n'agamba bw'ati omuyaga ogukuza omuntu ogunyweza ebinywa teguva mabega guva maaso ayayaya bwe mba nali nfunyeyo ekigambo kinkoledde ekyo nakyo kinkoledde olwaleero emiyaga egiva abantu mu maaso gye gibanyweza gukukuba osonga gukunyeenya osonga kubanga nange nenkitegeera omuyaga ogukuva emabega gukukuba ekigo naye omuyaga ogukuva mu maaso oguwaguza gukunyweza bunyweza tegukukuba kigo naye guno ogukusindika emabega weekanga okubyewo enkoona mwenna mujje mubeera nga mutambula omuntu akuva emabega akusukume ojja kutalantuka weekanga omutwe ogukubye ku mpagi naye wabeewo akusindika ng'akuva mu maaso naawe ojja kwenyweza kubanga ajja kumulaba yes nonyweza sitamina kati buli abadde alina omuyaga ng'oli mukama mukama guno omuyaga guguno guntayiza omuyaga guva luddawa mwogere n'amaanyi omuyaga guva luddawa n'abayigirizwa bwe baali ku nnyanja bayibuli egamba omuyaga ne gubavaawo era Katonda akimanyi nti buli muyaga okuva omuntu mu maaso aguwangula ogweteekerateekera osonga okulumba okuwakuza daki ennyanja emala n'eteeka ate mwegwetegereza guyinza okubaamu yesu mu maaso kasitoyimirira yesu abeera muyaga naye bayibuli eyogedde ku maliya kakati twogera ku mukyala wano gwe bayita maliyamu kubanga kyetuba twogera ku maliyamu yeyazaala yesu tukkiriza bwe tuti buli muntu yenna katonda yamuteekateeka okumwambaza ekisa n'amafuta okubaako waamujja n'okubaako waamulaza amen muntegedde bulungi okubaako waamukola atya waamujja n'okubaako waamukola atya waamulaza kati Maliyamu malayika wa mukama amulabikira era malayika wa mukama bw'amulabikira amugamba bw'ati oweereddwa omukisa mu bakazi bonna ye ne yeewuunya okulamusa okwo n'amugambya atutya ogenda kuzaala omwana wa bulenzi naye Maliyamu n'abuuzayo ekibuzo n'agamba kigenda kubeera kiti ekyo kubanga nze simanyi musajja buli muntu yenna kye yeetaaga okutegeera mu bulamu kyekyo mbaawa ndagawa mukama byayogera nange bitegeezaaki kubanga mukama byayogera ne Maliyamu byayogera n'abalamu ebintu bya Katonda bifaanana bwe bityo buli kigambo kye bayita ekyamagero kitegeeza kufuna lubuto nga tomanyi musajja amiina bano beekyogereramu tebategedde ekiregesa abaana ba Katonda ebyamagero engeri eno ey'okukkiriza nti nsobola okufuna olubuto nga simanyi musajja tebagirina
Ate buli lwamala okukkiriza Mukama waffe Yesu, enkola y'ebintu ekyuka, embuto zeene wa Yesu abazifuna bazifuna mbeerera. Amina. Baba balokole babaganye. Nga n'okumanya tebamanyi ki? Abantu bonna Katonda bw'aba anaazaazaayo omwana gwe bayita Yesu. Nga waliwo omwana agenda okuzaalibwa gwe bayita Yesu. Abakazi abanene, ab'ebitiibwa, abalina abaami ab'amaanyi, Katonda abayitako. Abalina amayumba Yesu mwe yandikulidde. N'akulira mu bulamu ng'alina ekisenge n'amamotoka agamutwala mu malwaliro agamujjanjaba bwegali, abo bonna abayitako, n'alyoka anoonyayo akawala nga mbeerera. Amina. Tekamanyi musajja. N'alyoka anoonyayo akalenzi tekannaba na kwezimba, kavubuka kato. Yusuf tewogera na myaka, naye era omuntu atawasangako kavubuka n'obulimulimu obwebwo, yakatandikawo ka bizinensi kakabajjiro, n'okubajja ebyamagezi talinakuyiga, ahajja butebetebe bumeezameeza, talina kyamakulu kye yayize kubajja. Bali bonna Katonda n'abayitako, n'agenda ewa Maliyamu n'amugamba nti kati gwe mbeerera gw'ogenda okuzaala. Amina. Buli muntu yenna ategeerebwa ati ye Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi, buli mwayagala omwana waazaalibwe, omwana waazaalibwa ambeerera. Amina. Bano bagamba kankiddemu abeeno banatuma ŋŋambye bwe nti ye Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi, buli lwayagala omwana waazaalibwe, omwana waazaalibwa mbeerera. Tazaalibwa bano abaazaalazaaledda azaalibwa mbeerera. Yes. Kati mwenna mukkiriza abali mu mulembe guno, Katonda alinayo embeerera zaali mu kuteekateeka. Ne mu bigambo mbeerera, ne bwayogera n'okwogera tamanyi. Ne mu kusoma mbeerera, n'oluzungu lumutawaanya. Ne mu ndabika mbeerera, buli wayimirira banyooma. Ne mu kika mbeerera, talinayo bantu ba mugaso. Yes. Ne mukutambula amawanga mbeerera, talina ggwanga lye yali agenzeemu. Naye Katonda agamba bw'ati, abo be bazaala abantu. Amina. Abo be bazaala baki? Abantu. Abo be bazaala ebyamagero. Kino kyetaaga kweteekateeka na kutegeera butegeezi nti Katonda bwe gw'aba anaazaaza omwana we gwe bayita Yesu azaalibwa mbeerera. Amen. Era kati guno omulembe gwe mulimu nze kangu bagamba mumukitegeerere ddala. Waliwo ekyoyo kirumbye abantu bonna, naye ate kirumbye nnyo abagagga. Kigambye nti abagagga bonna bagenda kufa, naye abagagga kirimu kubakuba. Naye buli mugagga w'ava, Katonda agenda kuteekawo omugagga omulala. Amen. Amen. Likwavu mu linnya lya Yesu. Sigambye nti nsanyukira abagagga abali mu kufa, muntegeere bulungi. Naye njogera nga nabbi wa Mukama amanyi eby'omwoyo. Buli we mulaba ow'erinnya agenda, waliwo omulala Katonda gw'agenda okusimbawo. Amina. Naye Katonda b'agenda okusimbawo ku mulundi guno gwokka, agenda kuteekawo mbeerera. Amina. Museveni yaga nti ye aleeta bavubi, Mukama aleese mbeerera. Amina. Laba abalokole bwe bagaanye, antiddemu ne lubaalawo. Mukama aleeta ki? Mbeerera. Mbeerera zigenda kufubutuka eyo ng'abantu tebazisuubira, zigenda kuva eyo ng'abantu tebasuubira, baligenda okweganga bwe bati ng'eziyimiridde mu kibuga bati n'ozaala omuntu luno walukya wa era wazaala otya? Mu nsi muno mulimu ebintu ebyewuunyisa. Omukazi gwe bayita Maliyamu yazaala omwana gwe bayita Yesu nga tamanyi musajja. Amina. Okumanya Katonda yakola efujjo n'adda ne mukati ne yeewogoma. Maliyamu ne bwe yafuna olubuto n'agenda ewa Yusufu, yabeerayo obubeezi kumuyambako, obutamukuba mayinja na kufuna musajja anaamulabirira. Omwana n'akulira mu lubuto nga Maliyamu tabeerangako na Yusufu. Amina. Kati Maliyamu n'alyoka azaala nga ki? Nambeerera. Naye waliwo ekiyamba Maliyamu okuzaala omwana nga mbeerera. Kyenjagala okwogera, buli mbeerera enaazaala kino ekikola etya? Ekitegeere. Bayibuli egamba ne yeewuunya okulamusa okwo.
kulikasera waliwe katonda engeri gy'asinkana abaana b'abantu, kulikasera waliwe katonda engeri gy'akyalira abaana b'abantu, kulikasera waliwe engeri katonda gy'alumba abantu. Enkyala eyo katonda bw'aba akyala eringa ya bulijjo. Musome bulungi Bayibuli mugyetegereze. Katonda talina lwe yali agidde muntu mu ngeri yakugugumuka. Mu kitabo ky'amateeka njakebera omuyiriro omuntu olwokusatu olubawe. Bayibuli yagamba bweti, Musa yagamba bwati nti njagala kukulaba kati. Kubanga kati bino ebintu mbikoye. Njogera naawe kubanga Musa alina ekintu ekyamubaako. Ekitabanga ku bantu bonna bannabbi bonna. Kasibakuba Katonda buli bwakyalira omuntu teyeemalaayo onamukyalira naye mu ngeri. Kati Katonda engeri gy'akyalira Musa n'engeri gy'ayogeranga naye ng'abalala bonna bannabbi ayogera nabo mu birooto naki, naye nga Musa Katonda ayogera naye maaso ku maaso ng'omuntu gw'ayogera ne mukwano. Musa yagendanga wali muweema eri ey'okusisinkaniramu n'atula watukuvu wa watukuvu, omukulu n'amwaniriza nabuga ni Musa nsanyusa okulaba. Jeba, nakubadde muti. Namugamba olulabye Mukama terubadde mukyamaana. Era tuli mu ddungu tutambula butambula mu loki. Kakati namusomera APC. Gendo bagambe bwe balituuka, bali wala bati, aligendo yogere. Amaloboozi agawulira naye talaba muntu. Olunaku lumu n'anyigana nga ti akooye amaloboozi. Njagala kukulaba. Mukama n'agamba Musa bwati, n'amugamba nti tewali muntu alindabako n'abeera mulamu. Naye olw'okuba walaba ekisa mu maaso gange, nange ŋŋenda kuyisa obulungi bwange mu maaso go, naawe onaatenda erinnya lyange. Naye Bayibuli egamba namugamba nti katugenda ku lusozi. Bayibuli egamba ne wabeerawo okukankana nga Mukama taliimu, ne wabeerawo okubwatuka nga Mukama taliimu, ewerawo okugugumuka nga Mukama taliimu. Naye oluvannyuma ne wabeerawo eddoboozi ery'empola nga buli kintu kya mpola, nga buli kintu kya mirembe, naye nga Mukama alyo. Bayibuli egamba Musa yeekwese wansi waki w'olwazi. Muŋŋambe kooti amiina. Mu kugugumuka Mukama teyakola atyo. Engeri Katonda gy'akukyalira n'ayogera naawe ebintu nga biringa ebinene olumu etera kubeera ya bulijjo. Omuntu olumu akulootera ekirooto eky'amakulu ekigenda okwongerayo n'omutunuulira olumu si ye musabye nnyo. Laba abalokole bwe bagambye. Olumu weeteekateeka bw'oti nga waliwo nnabbi omuzungu yavudde mu Amerika n'alemebwa okulagulayo yadde akantu akatono mwekati. Abantu baagala okulagula. Waga nti nabbi yeyakyadde n'olyoka okanula amaaso, n'olyoka omusemberera, n'olyoka ogenda waali n'atakulagulayo yadde ekintu ekyo. N'olyoka oloota ekirooto nga gw'owo gw'aloota wasumidde na bijanjaalo na muwogo. Naye ng'ekirooto ky'oloota Katonda yatonde ku lumensi erinnya lugende naawe. Amen. Muŋŋambe kooti amiina abantu. Naye nkuuma okulamusa okuliwa. Mwongere n'amaanyi. Naye nkuuma okulamusa bwe kukola kutya? N'asooka kulawa amatu ge, bulamu bwako gula matu. Engeri yonna Katonda gy'ayogera naffe ne tugiwuliriza, bwe tumala ogiwuliriza ne tugyekuuma. N'abuuza omusajja ekibuuzo n'amugamba, malayika yamulabikira n'amugamba ekyo kigenda kubeera kitya kubanga nze simanyi musajja. Kati mwenna muwulire, ekisooka obulamu kufaayo eri Katonda by'ayogera naawe. Y'ensonga lwaki pulezidenti lwabadde ajja ku leediyo ng'ensi erimu koronavayirasi, ensi yonna tosobola abantu ba wano e Buganda baagala omupiira. Naye olunaku pulezidenti lw'anaayogera ng'ayogera ku bino bya coronavirus toteekako mupiira abantu ne bagulako. Twagala kulira kyagamba yandisumulula takisi, twagala kulira kyagamba yandisumulula amakanisa, twagala kulira kyagamba takisi yandiziggala yandisumulula amasomero, abantu bonna babeera ku ttivi. Muwala wange eriyana namusanga kuluaaye natudde ku ttivi ne ninda Museveni asumulula amasomero n'agaana okugasumulula. Nagenza okuwulira ng'agaana okugasumulula n'omugamba n'okola oti neŋŋenda mu kisenge n'enkaaba. Ye takaabira mu bantu, akaabira mu kisenge. Otegerera nti anyiize kasita abavaamu bw'ati n'agenda mu kisenge kye
osanga omuntu akutadde bwati ku buliri akaaba ne bamubuuza ne bamugamba nti okaabira ki Museveni agaanye okugula amasomero ne mugamba nti wamuwuliriza bulungi natula ku tivi olusulu ne nduwulira Eliana wa Nassari nagaa nimpula oluzungu Museveni n'agaana okugula amasomero kati lwaki Museveni tagula amasomero ne mugamba nti ajjagagula tukyalwanagana na coronavirus ne mugamba nti ku ssomero wabadde oyagala kukola yooki naŋŋamba kulaba ku mikwano gyange bukyaba tuteeka mu loko dawuni sirabanga ku miki nabadde njagala kulaba mukwano gwa mikwano gyange ne mugamba nti tofaayo wajja bagula ogende olabe ku miki naye ensi yonna ebeera ku ttivi kubanga baagala okuwulira ekigambo ekinaava mu kamwa ka Museveni kakati mwenaka mbagambe ekigenda okukola obulamu bwo kikufuula ekyenjawulo ow'enjawulo kyekigambo ekiva mu kamwa ka Katonda amen akkiriza yekka yatudde Yesu engalo ez'amaanyi ebintu ebirala byonna ebijja eri obulamu byo bigenda kuleka nga bw'oli tebigenda kukyusa abantu abakyuka be bantu abawulira ku kigambo nga kivudde mu kamwa nga kivudde mu kamwa kaani ekikyusa obulamu kiva mu kamwa ka Katonda Bayibuli egamba bweti Maliyamu n'abiwulira Maliyamu n'abyekuuma Maliyamu n'abibuuza ekisooka waliwo okubiwulira n'obiwulirira ddala Mukama tayogera ng'ekigambo n'omala gapaala ng'ekigambo kyayogedde tokitegeeredde ddala Katonda ayogera makulu akutaasa kufa akutaasa balogo akutaasa ndwadde tuyina omusumba Bayibuli egamba Mukama ye musumba wange seetaagenga Munu Katonda yatonda eggulu n'ensi musumba waliwo abantu bakwata bwati n'abateeka mu kisibo kye Dawudi n'agamba nti antwala ku mabbali bino omusajja bino yabiraba anuŋŋamya muki mu ddundiro ly'omuddo omuto antwala ku mabbali ag'amazzi amaki amateefu aluŋŋamya ebigere byange muki mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye ebirungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange sina nnaku zimu nnaku zonna za bulamu bwe kubanga kiki ekiyamba Dawudi Dawudi yakyuse endowooza ye n'atambula ng'akulemberwa mwoyo mutukuvu Bayibuli egamba bweti kale bonna abakulemberwa omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda ate bw'oba okulemberwa omwoyo wa Katonda ensi temanya jajjaawo tamanya taata wo tamanya ne pasita wo tamanya ne mukyala wo tamanya abantu batambula butambuzi ng'abatalina musumba kibi nnyo ekyo emisimu ne gibakubira eno na gino ne gibakubira eno agenda okutukira okunya musumba emyaka tewobeera mu Katonda n'emyaka egirabika ng'egyonooneka Katonda agikusasula amina Bayibuli kyegamba nti ndibaddiza emyaka gyammwe obwakyaka gye bwalya enzige gye bwalya egyo Katonda emyaka agiddiza abasajja n'abakazi nga omulabe obwakyaka bulidde emyaka naye nga bugiridde oli ne Mukama ani ayinza okulumirirwa nga bakubye emigo nga bagenze kubba ne bakuba nga bagenze kubba ensi yonna egadde yabadde abbiraki ani ayinza okulumirirwa ennaku zino oba abantu lwakubeera bali mu loko Dawudi bw'obeera ku Facebook ogenda okulaba gwe bakwatidde mu nnyumba y'omusajja n'olaba nga bamufunfulayo waliwo bendaba nga bakonkona aggulewo ajja kiggula bulawo oli maka g'abantu naye bonna abali ebweru bagani bakube tebagwa waliwo ebintu byayinamu nebaga nti bakube tewaliwo agenda kukuva okufaako ng'emyaka gy'omulabe sitaani agiridde nga gwe kenyini toli maaso ga Mukama naye Katonda agenda kusaasira akuddiza emyaka gyo obwakyaka gye bwalya kasita obwakyaka bubeera nga bwali emyaka gyo ng'oli maaso ga Mukama amen egyo emyaka Katonda agisasula asasula agisasula y'ensonga lwaki ejja kalebu baagimusasula amin Bayibuli egamba nti n'ayingira ng'ayina emyaka kinaana
n'agamba Joshua nti ninga bwe nayinaana kubanga kale bwe yali alina okuyingira ensi ensuubize ng'alina emyaka ana amina ye talina musango buli kintu kyonna mukitegeere era bayibuli webesba katonda talina kintu kyonna kyasobola kukukolera nga tewali nsonga lwaki akikukolera katonda wa Ibulayimu n'atera okumaliriza saagala kuba makulu kukuba wano n'abalala muli ku data mugambeko nti amina bwe waba tewaliiwo nsonga lwaki ekintu katonda alina okikukolera nga tolina nsonga katonda tagenda kikola kambawo ekyokulabirako bayibuli egamba bweti mukama n'agamba mulubereberye essula bbiri mukama n'alaba n'agamba nti si kirungi omuntu okubeera yekka nange n'amukolera omubeezi amusaanira kakajja enkola ya katonda mugiwulire yeeno katonda yasooka kukola lusuku akoze oluki olusuku bw'amala okukola olusuku olusuku n'ateekamu omuki omuntu bw'amala okuteekamu omuntu yateekakola olusuku n'ateekamu emiti n'ateekamu ensolo n'ateekamu byonna omuntu n'amuteeka mu lusuku alumenga era alukola atya alulabirire teyamuteeramu mukyala teyamuteeramu ki mukyala bw'ataamuteeramu mukyala adamu n'alaga mukama nti bino byonna ebintu wabikoze naye siri mumativu na lusuku lwo kubanga sirwinaamu mubeezi amina ono abalokole bagana bw'oba tosobola kulaga katonda n'ensonga ng'ozirina n'ebikolwa byo nga biragira ddala nti nze sibeera watali mubeezi ne katonda takuwa mubeezi bino ebintu bya katonda yesu yagambye obwakabaka bwakuwaguza bwe owaguliza ddala omukama n'omutegereza ddala nti nze luno olusuku lwo saagala sijja nakubeeramu nga temulimu anfaanana ebimu ku mumulaga buli kaseera obeera omubanja nonga ti mukama njagala y'ekitonde nga kifaanana nga nze ate nga kyo twawukanamu katono nga mubeezi amakulu gaakyo omusajja ono kubayita adamu bwe yakubanga bwati akafaananyi n'atunuulira embwa n'alaba embwa ensajja n'alaba n'embwa enkazi embwa enkazi balina bwe baagitonda n'embwa ensajja balina bwe baagitonda n'alaba kkapa enkazi n'alaba kkapa ensajja n'alaba buli kintu kyonna nga kirimu bimeka bimeka mwongere namwe bimeka bimeka n'alaba amagezi ge ne gamugamba nti nange wasobola okubaayo ekitonde ekinfaanana naye nga ncuuka ku katono nakyo amiina mwasuze mutya obanga embwa erina amabeere njagalayo ekitonde nga kirina amabeere njereze gesirina njagalayo ekitonde nga baakitondanga singa nze bwe bankola batya ekyo n'akiraga katonda buli lunaku ng'akimubanja amakulu gaakyo geegano omukazi yali mu bwongo bwa adamu omusajja yali mu bwongo bwani aa bwa katonda omukazi n'abeera mu bwongo bwani kati tiwabangawo omukazi addamu okweragira ku musajja kubanga gwe mukazi gwe wali mu bwongo bwani bwa musajja gwe gwe omusajja tabeerangako mu bwongo obwo mwereegera nabwerere amulowooza abakazi mwandi bati temukola nyo na toyisi kyoyisa eyo kwereegaleega njagala wamagulu mawanvu obuuza bubuuza mukama ni mukama ondeetera afaanana atya katonda gwakuleetera gwakuleetera kubanga temubangako na bwongo bulimu basajja mukama abayiiyiza buyiiyiza mugenda nabo nonanyenyo mugenda okusunguka ku maca ba katonda alina gwakuteeredde bwabaawo gwaleese yingira mu kusaba yogera ennimi kabirira mukama katonda bwagamba nti yoyo tomubuuza bibuuzo kyekibadibirisiza mu caki aya kamba nyigireko olwalo buli ajja n'obukutula muwaka muzaayo ne mukama nagamba nti olwo omunziriza bunziriza leeta omwana wange obwongo bwammwe bwali bubaddemu abasajja bwali bubaddemu aa omukazi gwe bayita kaawa bwe bamujja mu lubirizi bwe yazuukuka yakola choyisi nedda mukama kiki kino kyompadde ejjagajala olaba ne mukyala wa Isaaka ng'abakya abasajja bangi bamutwala butwazi omuntu wa Ibulayimu naga nti nkutwaleyo mukama wange tugende abafamire ne baga nti omwana abeereko wano tumale okumufumbirira tumale okukolaki omuntu we naga nti mukama bw'abanga mpadde omukisa omwana omuwala ngenda naye ne babuuza omwana omuwala tatewebese biraguza naga nti onaagenda naye naga nti ngenda ogenda wangenda
ekinyweza ekisuubizo kya Katonda kwe kufuna ng'obukakafu buli kaseera nti ndi mu maaso ga Mukama. Ebintu ebitujja mu maaso ga Mukama si binene. Katonda bw'aba atambula naawe, nabagamba wano, otambula ne Katonda ng'omuntu gw'atambula kigere ku kigere. Obulamu buno si bwakwejjusa, obulamu si bwakujjukira. Kyemuva mulaba nga mulowooza ebirooto, ninawe nalese ensawo yange. Ekyo ky'olowooza munnawe nalese ensawo yange, inawe wasula obubonero, essimu yange, ninaye nagirese. Katonda abeerera ddala mwesigwa. Naye ogenda okuddayo okunoonyayo ensawo nga teriiwo, nga Katonda kyakugamba nti kati ensawo nga bwe wagira egajjalira etegeeza mukisa, olina obubonero bwe wasuula, olina okuddamu okweteekateeka, ate ekisa kikomewo obupya. Naye nze ensawo nali nagikuwa, ekisa ekisaba nali nakikuwa yesimu. Ensawo gwe mukisa nali nakolanga, omwana gwe mukisa nali namukolanga, n'omwana yennyini olaba mwana, naye ng'omwana oyo yali ye Yesu. Katonda ng'agamba nti natambula naawe nga nkulwanira entalo, naye tewategeera biro bya kukyalibwako, kubanga abalokole ebintu ebitambula obulungi ne bibeera seeya seeya, tamanyi kukuuma nnono zimukuuma ng'ali mu kisa kya Katonda. Waliwo ebintu ebikuuma omuntu ng'ekisa kya Katonda kikuliko. Abalogo nga ne bakulumba gwe olina Mukama, ebitawana ne bigijja olina Mukama. Naye oloota ekirooto ng'ensawo wagikola otya? Oloota ekirooto ng'omwana wamukola otya? Ebyo byebirooto byembeera buli kaseera mu kuvunulira abantu. Musumba, nalabye, nabadde ntambula, omwana wange nze kennyini ne musuula mu mazzi, kyo ne ntambula ne nga tikabeera awo buli kasanga. Musumba, ekyo kitegeeza ki? N'omubuuza nti oyagala kukola ki? Byogera mangu, oyagala kukola ki? Oyagala kukola ki? Kandi musumba, wadde obulaaza ampereereza ennaku zino, naye nga nange ninga atandise okuyitika ne gatikala eyitika nnyo. Omwana wamusudde dda mazzi, bw'aba alimu amagezi obe n'okulaba ali musumba, nabivuddeko bulaaza ne mukubira essimu ne mugati we toddamu kummanyiira. Era bwe namaliridde bwentyo ne ndoota ekirooto nga waliwo ennyini mu mazzi bwe nasuula omwana, namusanze akyali mulamu ali muli akaabaanywa, ne mmusukayo. Bwe namusiseyo ne nfuna abanyambako ne tumupika n'avaamu amazzi. Kati musumba, ate ekyo kitegeeza ali mugati kati oli kutoola ne Yesu. Yira omujjanjaba mpola mpola, oddeyo wali mu kisa nga bwe wasabanga. Kwibulokole omwana gw'otambula naye, Yesu gw'otambula naye, n'ofuna obukakafu nti ddala ali naye, ekisa tekigenda nga kyeyongera ku bulamu bwo n'oyingira mu buwanguzi. Bayibuli egamba, maliriza na kino, buli muntu atunuulire Maliyamu. Maliyamu gy'atandikidde ng'alaba malayika, Maliyamu gy'atandikidde ng'olubuto lukula, n'amugamba obubonero, genda ewa Mangadaleni, ewa Mangadaleni ali Muganda, Elizabeth muganda we alina olubuto lwa myezi mukaaga. Ako nako kati kabonero. Katonda bw'aba anakozesa ebintu ebinene, obulamu bujja bubeeramu obubonero. N'olootayo ekirooto enkya n'okirabako. Lwaki olina ebirooto by'oloota enkya n'obiraba ate ebirala n'otabiraba? Bino by'olabirawo bino n'oloota emitwalo etaano bagikuwa. Kaba kabonero akakakasa nti n'ebbenzi gye walaba ojja gifuga. Nyabantu tebabifaaga. Musumba, bwe ndoota obuntu ntono mbulaba, naye maama ebintu ebinene mukyaganda osembaga sigirabaaga. Nga bw'oloota akasango okafuna. Akulaga akasango yakulaga embaga, n'embaga ekyo jagirabako teeka emikono mu bbanga. N'abikola atya? N'abyetuuma. Buli kaalaba kagenda mu mutima, buli kaalaba kateekayo eri mu bisenge. Abasumba ne bajja nga tiferije twabadde twalabe bamalayika, ttiimu namba ng'eyimba, era be batusindise wano bali bambi, munaalaba omwana ng'azazikiddwa mu bugoye, bannange nga kirungi, ono omwana gw'ozadde bamalayika ttiimu namba ebadde eyimba. Abyekuuma oba abalala tebabyekuuma babireke. Ekyo kye kigenda okufuula omukazi ow'amaanyi. Kansaba essaala. Katonda wa Ibulayimu nsabidde abaana bo, yes, ab'obulenzi n'ab'obuwala nbasabidde, ekisa kya Katonda kirabike. Mukama okole bino, bano bambaza amaanyi,
bambaza omukisa bambaza amafuta bakulire wenziki Katonda nga bwali omulamu Mukama tukwebaziza olwafisaagi nseemu tubuulira ku intaneti Mukama wabeerayo abatugoberera ate woluba n'abatulufu bazekundaba ne bagwa mu saagisi nabo batwale omukisa kyekimuomulala yayiseeko buyisi mu kyaki omulala ye yamuweereza naye mutwalire eddala omukisa n'abatulaba n'abali wano mwenna abatonotono Katonda akole abawatisaapu mwenna Mukama abakole mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu amiina akati abali ku Facebook mugenda kuwaayo bannange tukoye saavisi ezitali mu kuwaayo nzikirizane Katonda takyagala n'abali wano waze kundaba ng'olina nsigo yanjawulo kundaba ekyo kirala naye ekiweebwayo ekya bulijjo buli muntu akikwata buli muntu akwate kasitawaise wano nosanga gatulisai wamaze dodogwa kati alega leero saavisi ng'oyise wano buyisi tosobola butawaayo atalinako oyina ogenda kusuula mu essimu mu linnya lya Yesu temusuulamu face mask omanyi abalokolese bayinegawaayo pesa nze ninaka face mask ani anayambala face mask gyoyambadde kale nkwate ndiweewayo mu linnya lya Yesu sisita ali ku gundi ekiseera wakireeseedda yeti ekiseera abali ku Facebook nomu abanatu ku WhatsApp enamba eyo gyolabirako enamba eyange kanjibabwe musindikeko kiweebwayo n'abalina ebimu ebyekumi kale katusabe Katonda wa Ibulayimu nsabidde ebiweebwayo n'okuwaayo kwonna abamu bawaayo nsigo abalala bawaayo batya Mukama golola omukono gw'abalala bagenda kusinga kusimu wano waliwo abatonotono abazzeewo ogwesaana embeera wano bazze kundaba omulala ayiseeko wano buyisi ye yamanyira ayitako ku kyaki ye mwenna Mukama abakolere era abawe omukisa abakubira abalaba abagulirewo abambaza amaanyi ekitiibwa kya Katonda kibalabikireko emikono gyammwe gifunenga temubulwenga kintu kirungi mujja kulaakulananga ekiro n'emisana mweyongere yongere mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu amiina kati mwabali ku Facebook eno yenamba kwe musindika n'abali ku WhatsApp eri 07 00 07 00 13 7 71 6 63 eyo yenamba Mukama abawe omukisa ku lwokusatu tubeera mu kawungeezi lwokutaano n'olwessande tubeera nammwe essaawa bweziti leero tukeereyeemu tubadde tutawaanamu n'amasannyalaze naye tugatereeza netukolera ku genereeta naye lujja kulaba nga tutandise ku ssaawa zaffe entuufu Mukama abagulirewo enzigi abawe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu ekiweebwayo kyammwe mwabali wano muteeke wano oli nga naye wakisolo kale Mukama abawe omukisa basiimudde mu linnya lya Yesu Mukama abawe wiikendi ennungi ne wiiki egenda okutandika olunaku lw'enkya tugisabidde omukisa Mukama abawe obugagga abalina be mubanja ng'obanja Katonda akozesa omuntu oyo akuwa essente zo ate naawe alina ebbanja nga likweraliikiriza naawe Katonda akusaasire ebbanja eryo olisasule omulwadde wona anyigirizibwa mu ngeri yonna naawe Mukama akutaase Mukama abawe omukisa mu linnya lya Yesu amiina.